Yaman owekitiibwa Katikkiro wa Uganda Charles Peter Mayiga sebampita Gravity omutujju bampita wa Buyu Gerson nze gwobadde oyogerako emisana era ng'opiininga nti nno nyimbe ez'obuwemu eyo ndowooza owekitiibwa Katikkiro njawo kutangazaamu nti nze siwemulangako era siriwemula nze nkola music wange neteekamu art nga artist yenna kuba omulimu gwange kubeera artistic teekamu art neteekamu obwongo nembayimbira abantu ebintu ebibasanyusa owekitiibwa Katikkiro era siimanko kigambo kyabwe mu bulamu bwange okyambaawo era abakuleetedde ebibaluwa ebyo ne bagamba n'ebyokwogera bakukozesa nsobi siwemula siriwemula music wange tawemula ekirala w'ekitiibwa Katikkiro nkuloopera nti endongo yange tebagizanya nko ku CBS oba BBS okuva lwe natandika okuyimba mu 2011 simanyi obeera wali Katikkiro 2011 simanyi obeera wali mu bitiibwa ebyo byolimu era tayimbangako music wange CBS ne BBS music wange tazanyangayo era awo abantu baabo abakozi bo era obeera banyina enjiza bwereere kuba olwedde bo basalawo dda endongo yange tezannyawo era endongo yange nagye badde eyite walala ekirala owekitiibwa Katikkiro waffe Charles Peter Mayiga nze nsuubira ne mu ndowooza yange ne mu ntegeera yange ti mu Buganda ne Uganda ne mu nsi yonna in fact mulimu ebintu bingi ebiruma abannayuganda ne Buganda okusinga ennyimba za Gravity omutujju nze nsuubira abantu bakwetaaga nnyo ng'oyogera ku biruma ku bantu n'oyogera ku bantu abattibwa n'oyogera ku mataka g'abantu agabbibwa waleeta ekyapa mu ngalo ebyapa basiba babicukula ebabibba abanaku bwe babanyigiriza ku mataka gaabwe nze nsuubira waliwo ensonga ez'amaanyi owekitiibwa z'osobola okwogerako oba okulwanisa mufo ky'okulwanisa Gravity omutujju owekitiibwa Peter Mayiga era nkusaba ogezeko concentratingako ku bintu ebiruma Uganda ne Buganda okusinga oluyimba olumu bwe ruti oluyimba lumu omunyongo era owekitiibwa Peter Charles Mayiga musaana okunyinyonyo ne mugamba munyo kitegeeza kino nyiza okuba simanyi nga mwina engeri gye mukirabamu naye nze nga manyi omunyo is a short form of omunyongo oba olina kikitegeeza musobola okukinnyonnyonnyola mu kifo ky'okujajinga nga temunyinyonnyodde nga sitegedde nkwagala nnyo ssebo owekitiibwa Charles Peter Mayiga oyagala nkubuulire gwe sad story about me gwe motherfucker onveeko omanyi bye mpitamu gwe oyagala nkubuulire gwe sad story about my life gwe nga ne lwegwesa lwembala gwe bombo kilati otegeera nze ne Katonda okumpa kyasa abantu ne baddamu ne bampuliriza it's a blessing zigwe oyagala nkubuulire gwe sad story about me gwe oyagala gwe nkubuulire sad story about me gwe ogamba abantu baleme kudda mukumbukinga gwe bombo kilati oyagala nkubuulire sad story gwe about me about my life gwe okuva lwe nava ebombo gwe kubuulire gwe motherfucker gwe dikezo gwe government nyoko mvaako gwe